Yes, ku PROJOURN Media TV, nga we twakugamba nti fe tukuwa breaking news, tukuwa latest news updates ezigenda maso mu ggwanga. Era nga essaawa zino we njogerera, omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine oba muyite Kyagulanyi Ssentamu. Omukulu ono abadde ne campaign wali e Kalangala, era nga essaawa zino we njogerera basoose kukwata bana babadde motoka drone yabwe ya people power gye basoso kwata era nga fe bannamawulire tetuba na side na etu reportinga ekiba kiguddewo basoose ne bakwata drone drone ebadde mu abaana ab'enjawulo abaana abamawulire abaana abalala nabo ne babanga babakutte era kigambibwa okuba okusinziira ku sources eziriyo sources nga Ekyoto International abakuba live bagamba nti abaana bana basinga basombedde mu chopa era ne babanga babatutte era wekimaze okubaawo Bobi Wine kuwadde live ye nga njijje ku Kyoto International nekulaga nti omukulu ono agezezzaako okwogera ne bano b'ofiisa abamajje kubanga reports ziraga okusinziira ku Kyoto International reports ziraga nti amajje SFC Poliisi byetolodde Kalangala era nga essaawa zino we njogerera Bobi Wine naye bamukutte era nga kigambibwa okuba nti okumusiba kwe bamututte ku police station ye Kalangala tetumanyi kikiddako naye ffe nga bannamawulire tuba tulina okuwa updates ezigenda maaso mu ki mugwanga era omukulu Bobi Wine ow'ekibiina kya People Power oba National Unity Platform essaawa zino mukwate kale ku PROJOURN Media TV yona gyosinziira tugamba likinga commentinga onyiga akadde osobola kubanga ofuna updates ezigenda maaso mugwanga.